Kyamaanyi okubanga okyatwegasseeko nze Juliet Nanteze okutuusaako alipoota embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Ebitundu by'eggwanga ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale akawungezi ka leero bifunyeeyo ekire ky'enkuba wadde nga ebitundu ebirala akasana kaase ate nga bwe kakubakubamu. Nga bwe tutya ku kifaananyi ekyo ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa kiraga nga tukyayina empewo empeweevu ezifuwa okuva ku nnyanja omuli Nalubaale, Kyoga awamu n'ensozi eziri mu bitundu ebimu era nga enkuba eno eri mu bitundu ebimu eby'omu bukiikaddyo ssaako n'ebyo ebimu eby'omu bugwanjuba. Masekkati ku makya tusuubira okeera n'enkuba entonotono ey'amatobotobo ku bitundu ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale ssaako n'embizinga. Olwo ebitundu ebisigadde masekkati akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu. Buvanjuba yo ebitundu ebisinga obungi omuli Jinja, Kamuli, Tororo, Soroti tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Ne ku lubuubuuto olw'ebugwanjuba nayo tusuubira okeera n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Mu bukiikakkono nayo tusuubira okeera n'akasana awamu okwememula ate wamu okwaka nga bwe kakubaakubamu. Olw'eggulo masekkati ebbugumu tulisuubira okuya ku degrees 28 mu Kampala ne mu Bende era nga ewasinga obungi tusuubirayo enkuba ey'amatobotobo. Nakasongola y'akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu n'ebbugumu nga tuyisibwa okuya ku degrees 29. Buvanjuba ku bitundu ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale, Jinja, Kamuli, Tororo tusuubira okubaayo oluwandagirize nga n'ebbugumu tulisuubira okuya ku degrees 29 ate yo mu Soroti ebbugumu tulisuubira okuya ku degrees 31 n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Bugwanjuba ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 30 mu Kasese, 29 Masindi n'akasana okwaka ate nga bwe kakubaakubamu. Mu nsozi ez'e Kabale 24 era nga nayo tusuubirayo oluwandagirize. Ebitundu ebimu eby'omu bukiikakkono ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 31 era nga wonna akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu. Okutandula ebigere wano ku nsalo e Nairobi ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 28 n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Yo mu Dubai akasana tukasuubira nayo okwaka nga bwe kazikiramu nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 24. Cairo ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 22 n'akasana ate yo mu London obunyogovu bukyali era nga ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 12 zokka zokka awamu n'ekire ky'enkuba. Bye tusobodde okufunira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Okumanya ebisinga ogenda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba beera bulungi.